kwaniza mkono gwe musanga lwetu endaga twalule subscribinga olina atakuswabidda kwakati mukwano gwena ali eyo ng'otawanyizibwa kabotongo. Kalo kabo obubonero bwa kabotongo. Kabotongo alumya amagumba. Era kati abantu bangi bali eyo nga kino kyafuuka kizibu ku bulamu bwabwe. Kabotongo aleeta amabwa ku lususu ne mu bitundu byaffe ebyekyama. Gagajja bwe gagenda. Okitegeera ate nga gasiiwa. Kabotongo anafuye emisuwa gy'ebitundu ebizadde ku njuyi zombi. Era kireetera okubulwa obwagazi ku njuyi zombi mu bakyala n'abaami. Okitegeera wamu n'okukendeeza ku mbavu mu basajja. Kabotongo akendeeza amaanyi mu basajja. Kabotongo ono awunyisa ebigere naddala ng'oyambadde engatto. Aleeta ensalika ko n'amaga mu bigere n'enkyakya nga kw'otadde. Mukitegeera kabotongo aleetera omuntu akasumu bitundu bye ebyekyama. Ebitundu by'ekyama by'omuntu aba mukyala aba afulumya amazzi agawunya. Okitegeera n'okuwunyisa akamwa. Era kabotongo aleeta nnyama bwa mu kamwa. Wadde tulwadde musujja, omusajja atandika n'okutambuza emikolo egy'essanyu oba nga muli mu kwegatta ng'opipira. Okitegeera era ekivaamu ng'omusajja akuyita nsindikanja ke. Kabotongo bwakula aleetera abakazi okuddingana mu nsonga era n'okuzibikira enseke. Aleetera okufuna ebizimba mu baami n'abakazi. Era mu bakazi aleeta nnyo ebizimba mu nnabaana n'enseke ezifulumya eggi ekyetera okubulwa ezzadde. Mumpuliriza. Kabotongo aleetera abakyala okubulwa ezzadde. Kabotongo aleetera n'enjala okuvunda. Oba n'obeera n'enjala nga enjala zo si nnungi yadde. Ebiseera ebisinga abeera kabotongo. Oyinza okuvunda enjala naddala ez'omu bigere. Bw'atandika okuwunyisa ebigere n'enjala zitandika okubanga si nnungi yadde. Gw'omukyala mba mu kazannyo ag'emugga gaba gakyuma ekivundu ky'otamanyi na kumanya. Mukitegeera okuyubukanga emimwa oyo yenna kabotongo. Obubonero bwo bungi. Oba olina obumu ku bubonero obwo tolonzalonza mukwano gwange tandika eddagala. Mwebale kumpuliriza. Don't forget subscribe bwe mba tukuswabidda ku mbeera bulungi. Mwerabu.